Happy birthday. Wage was at that over the Duka. Always as a joker maker. I knew such a cool joker. That's
Haji okola restaurant otunda emmere otunda buli kimu era ndowooza gw'osobola abantu ennaku zino bawandiika ku mmere yaffe voti Museveni voti Bobi Wine gwenga owa restaurant okyogera kooki oba okukuba kwagala kwakajanja nnyo waliwo ekintu ekisukka kati manyi ate buli mugezi bw'okola buli mugezi ne wabaawo kamunamenta buli mugezi ate waliwo wasirwalira kati sente za ggwanga bonna tezibakwatako kitegeti nekati wadiza obwagazi bw'omuwagizi ono newaddi obwagazi bw'omuwagizi ono so kati batulage nti eyakikoze yenna ali omu si bangi naye eyakikoze omwoyo yawadde ne problemu kitegeti kati tosobola kuba nti pulezidenti Museveni tomulaba nti gavumenti ajagala nnyo nolwakuba tatulumirirwa ate ffe abalaba nti ajagala nnyo President Museveni gavumenti ese ejagala nnyo ne waba avaako tasobola gikubakola ki kuggwaawo kubanga era abadde afuga bantu nebobi abajja kufuga ate bantu nga jja so akati ebintu ebigatta nga tebyawulamu bya bufuzi kati ng'amagye nga ne poliisi erina kubeera y'abantu sente ezakuza abantu wabula obukulembeze bwo bwabwe babiri so kati abantu bakijje muki ekyokubeera nti bakitwala ng'ekyababiri ekintu kyakubanga bakisembye era ekyobunanyizibwa si kyabunanyizibwa okuwanika ku sente oba okuwanika ku kintu kyonna nga bakola ki nga